Obusaanyi bulina okusomoza kwa maanyi kwe butuusa ku mmere n'ebirime ebitundibwa. Buno buluma ebikolo bya kasooli, ekimuli n'okuyingira ekikolo era y'ensonga lwaki buzibu bwa kutegeera nti omulimi w'agendera okukitegeera nga kyenkana ekikolo kyonna kiweddewo. Obukooko ku bwi kutobureebere bwa twabureeba bwa tusangire buriire omusiri muhango kandi situine ekituraihemu n'okwihamu. Kandi wihikana ngahihika yona. Kisomose Benoni omuvumbuzi omuto mu bya science azudde eddagala okuva mu birime eby'omu nsiko erisobola okutta obusaanyi buno. Concentration ey'ekintu kino teyina weereetera bulabe na mugundi mukozesa oba omulimi alifuyiza. Lwaki? Nti percentage esinga obungi. Ebitundu by'eddagala bino ebisinga obungi ku buli kikumi. Percentage nene ya ddagala eriva mu ttale. Nkati atandise okuyamba abalimi abakoseddwa obusaanyi buno nga bafuuyira ku kikolo kya kasooli. So kakati kye mbagamba TFI tono atajetinga stage ya kasaanyi, atajetinga amagi, atajetinga n'ekiri ekiri mu sisunku ekigenda okuddamu okufuuka ekiwojjolo. Bana science wetwogerera baagala wabeewo ekikolebwa mu bwangu okuyimiriza obusaanyi obwonoona kasooli buleme kusaasaana mu Uganda wonna. Joseph Bule yakusakidde bino.